Omulambo gw'abadde omwogezi wa poliisi mu ggwanga AIGP Andrew Fes Kaweesi olojiddwa mu Lutikko e Lubaga ne guleetawo mu kisaawe ky'abazirekoolo okusiba ku nnyonyi ebadde egulinze okugutwala ku kyalo kitwe kya Njovu e Lwengo gy'agenda okuziikibwa olunaku olw'enkya. Guleeteddwa mu luseregende lwa mmotoka okuwadde eza poliisi wakati mu kitiibwa ng'abapoliisi abali ku ddaala Kaweesi ly'abaddeko basimbye ennyiriri erudda n'erudda okugwaniriza. Oluvannyuma gujiddwa mu mmotoka ne gukwasibwa abavuga ennyonyi za poliisi abaguyingiza munda. Party will dismiss. Dismiss. Ennyonyi endala ebaddewo etutte baaluganda lw'omugenzi okubadde nnamwandu ne bamulekwa. Bo abantu babadde bakwatiridde ebbali w'ekisaawe ng'omuntu alina n'awayisa kigere okwetegeeza ekigenda mu maaso. Aboogeddeko ne Bukedde TV bategeeza nti bazze kulaba nnyonyi kyokka okuba eriisa evvannyuma waakiri ku ssanduuko y'abadde mukwano gwabwe nga tennatwalibwa. Bamuse bubi naye abamuse okuwa mukama waffe obukuumi obumala yandibadde yongeramu security gyewa abakozi baayo okusinga okubeera ngaawo n'erinda bamale kufa eryokereete security eyo nagyereesa okumukuuma ng'ate afudde kyandisinzeko. Basabye poliisi eyongere abakulu obukuumi nga n'ekyababoodabooda okubanga bye batta abantu bakiwakanyiza. Zisobola okudduka emisinde zebasobola okukozesa naye ffe ababooda akabooda kano okavuga wano nawali nekacamukawo oba n'okudduka tetukatwala nakudduka. Kyokka wabaddewo emisinde eri ab'oluganda ennyonyi esoose okusimbula be badderese. Oluvannyuma ennyonyi etutta omulambo etisseeko ab'oluganda abalala bweto n'esitula. Obedi Lutale yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.